akoze ebirungi yese bine unsiza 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 aonya endade ngine mwunya aonya endade ngine mwunya akoze ebirungi yese bine unsiza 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 akoya ezade ningi nomwe unya awanya akoze ebirungi yese bine unsiza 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 akoze obulamu nange ni mwewunya apate obulamu nange ni mwewunya akoze ebirungi yese bine unsiza akoze ebirungi yese bine unsiza apate obulamu nange ni mwewunya apate obulamu nange ni mwewunya akoze ebirungi yese bine unsiza akoze ebirungi yese bine unsiza ampade emere nange ni mwewunya ampade emere nange ni mwewunya akoze ebirungi yese bine unsiza akoze ebirungi yese bine unsiza ampade obulamu nange ni mwewunya ampade obulamu nange ni mwewunya akoze ebirungi yese bine unsiza akoze ebirungi yese bine unsiza ampade emere nange ni mwewunya ampade emere nange ni mwewunya akoze ebirungi yese bine unsiza akoze ebirungi yese bine unsiza awonya endade ngi ni mwewunya awonya endade ngi ni mwewunya akoze ebirungi yese bine unsiza akoze ebirungi yese bine unsiza omukono gwa mukama guli mukuyita buli aine endwadde agenda kuwona omukono gwa mukama guli mukuyita buli aine endwadde agenda kuwona genda kuwona Ulainenda genda kuona omukono gwa mukama guli mukuyita buli ainenda genda kuona omukono gwa mukama guli mukuyita buli ainenda genda kuona omukono gwa mukama guli mukuyita buli ainenda genda kuona omukono gwa mukama guli mukuyita ulainenda genda kuona Ogenda kuona ulainenda genda kuona Ogenda kuona ulainenda genda kuona omukono gwa mukama guli mukuyita buli ainenda genda kuona omukono gwa mukama guli mukuyita buli ainenda genda kuona Ogenda kuona ulainenda genda kuona Genda kuona ulainenda genda kuona omukono gwa mukama guli mukuyita buli ainenda genda kuona omukono gwa mukama guli mukuyita buli ainenda genda kuona Ogenda kuona Zengenda kuona
ngenda kuona bulai nenda da genda kuona omukono gwa mukama guli mukuita bulai nenda da genda kuona omukono gwa mukama guli mukuita bulai nenda da genda kuona genda kuona bulai nenda da genda kuona Zengenda kuona, bulai nenda da genda kuona. Omukono gwa mukama guli mukuita, bulai nenda da genda kuona. Omukono gwa mukama guli mukuita, bulai nenda da genda kuona. Ogenda kuona, zengenda kuona, bulai nenda da genda kuona. Ogenda kuona, zengenda kuona. Bulai nenda da genda kuona omukono gwa mukama guli mukuita bulai nenda da genda kuona omukono gwa mukama guli mukuita bulai nenda da genda kuona genda kuona zengenda kuona bulai nenda da genda kuona genda kuona zengenda kuona bulai nenda da genda kuona omukono gwa mukama guli mukuita bulai nenda da genda kuona omukono gwa mukama guli mukuita bulai nenda da genda kuona genda kuona zengenda kuona bulai nenda da genda kuona genda kuona zengenda kuona Bulai nenda da genda kuona omukono gwa mukama guli mukuita bulai nenda da genda kuona omukono gwa mukama guli mukuita bulai nenda da genda kuona genda kuona genda kuona bulai nenda da genda kuona genda kuona genda kuona bulai nenda da genda Ogenda kuona, bulai nenda da genda kuona. Ogenda kuona, genda kuona, bulai nenda da genda kuona. Kita chomukama, china genda ganange. Kita chomukama, china genda ganange. Kita chomukama. Ina kuzabula mubange china genda nganange Olungi wa mukama una genda nganange Obulungi wa mukama una genda nganange Obulungi wa mukama una genda nganange Ina kuzabula mubange Mukama, una genda nganange. Omukisa gwa mukama, una genda nganange. Enaku zabula mubange, una genda nganange. Omukono gwa mukama, una genda nganange. Omukono gwa mukama. Mukama, una genda nganange.
mukama genda nganange amanyi go mukama gana genda nganange amanyi go mukama gana genda nganange enaku zo bulamu bange gana genda nganange okuganja go mukama Yesu nshuti yanjye sinzamureka yangiriye
mureka yangiriye neza sinza mureka Yesu mfano kwanga siri mureka akoze birungi siri mureka Yesu mfano kwanga siri mureka akoze birungi siri mureka Yesu mfano kwanga siri mureka akoze birungi siri mureka Yesu mfano kwanga siri mureka akoze birungi siri mureka ampato mulamu siri mureka akoze birungi siri mureka Yesu mukwano gwange siri mureka akoze birungi siri mureka Yesu mukwano gwange siri mureka akoze birungi siri mureka Yesu mukwano gwange siri mureka akoze birungi siri mureka ampato kuvanja siri mureka akoze birungi siri mureka Yesu mukwano gwange siri mureka akoze birungi siri mureka Yesu mukwano gwange siri mureka akoze birungi siri mureka Mukwano gwange siri mureka yankoze birungi siri mureka ampata amagezi siri mureka akoze birungi siri mureka Yesu mukwano gwange siri mureka akoze birungi siri mureka Yesu mukwano gwange siri mureka akoze birungi siri mureka Yesu mukwano gwange siri mureka akoze birungi siri mureka ampate mikwano siri mureka akoze birungi siri mureka Yesu mukwano gwange siri mureka akoze birungi siri mureka Siri mureka akoze birungi siri mureka Siri mureka siri mureka akoze birungi siri mureka
Abachara mukama wa kusinza Oli mukama jamu we sala zabwe Oli mukama tusobola kulimba Oli mukama jamu wa kusaba Abana mukama ne boba sinza Oli mukama jamu wa kusaba kwabwe Oli mukama tusobola kulimba Oli mukama jamu wa kusaba Masimo oli mukama ya vera ne sala Oli mukama yedda muwe sala zera Oli mukama tusobola kulimba Oli mukama jamu wa kusaba Abazungu mukama bakunonya Oli mukama jamu wa kusaba Oli mukama tusobola kulimba Oli mukama jamu wa kusaba Abaganda mukama bakusinza Oli mukama jamu wa kusaba kwabwe Oli mukama tusobola kulimba Oli mukama jamu wa kusaba Tato oli mukama yesu atalimba Oli mukama jamu wa kusaba Oli mukama tusobola kulimba Oli mukama jamu wa kusaba Genda maso no kumweba za mukama Genda maso ngo wayo service ya feno Mumaso ga katonda wa fe Yona jotwe gatideko Gwali mchifo chino Na watwe gaseko yona kubugazibu enseno Edobozi lino joli ulirida Genda maso no kusaba Ngo wayo service ya feno Mumaso ga katonda wa fe Molinya erisinga amanya gona Elia mukama fe Yesu Kristo Yaniriza okubeerawo kwa mukama yaniriza amafuta n'amaanyi ag'omwoyo mutukuvu mu bulambo ne mu service eno yaniriza engalo ya Katonda mu linnya lya Yesu omwana ya Katonda omulamu genda maaso n'okusaba saba saba mwanyinaze saba saba mukwano gwange musajja gwe mukazi gwe gwali mu kifo kino genda maaso n'okusaba Katonda kitaffe Katonda omwana Katonda ffe omwoyo mutukuvu Laba tutu no tukunganye mu maaso go fabaana babo obuwala n'abo obulenzi abali mu kifo kino ne bonna b'otugaseeko ku bugazi bw'ensi eno eddoboozi lino yonna gy'oliganyizza okutuuka bonna tubayimusa mikono gy'omukama tuyimusa abo abatwegaseeko okuyita ku rediyo oba ttivi mukama bonna tubayimusa mikono gyo bonna b'otugaseeko mukama okuyita ku social media platforms zaffe ez'enjawulo bonna mukama tubayimusa mikono gyo tuleeta abo bonna mukama abatwegaseeko okuyita ku YouTube channel yaffe eyitibwa Grip Media Uganda bonna mukama tubayimusa mikono gyo b'otugaseeko mukama okuyita ku mukutu gwaffe ogwa Instagram oguyitibwa Grip Media Uganda nabo tubayimusa mikono gyo mukama mu linnya lya Yesu omwana ya Katonda omulamu saba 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 genda maaso n'okusaba gwali mu kifo kino naawe atwegaseeko yimusa obulamu bwo bukwase mukama mu linnya lya Yesu omwana ya Katonda omulamu tuleeta bonna mukama abasajja n'abakazi bonna b'otugaseeko mukama okuyita ku mukutu gwaffe ogwa Twitter oguyitibwa Grip Media Uganda bonna tubayimusa mikono gyo mu linnya lya Yesu omwana ya Katonda omulamu tuleeta bonna mukama abasajja n'abakazi abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi bonna b'otugaseeko mukama okuyita ku mukutu gwaffe ogwa LinkedIn mukama bonna tubayimusa mikono gyo b'otugaseeko mukama okuyita ku mukutu gwaffe ogwa LinkedIn oguyitibwa Grip Media Uganda bonna tubayimusa mikono gyo mu linnya lya Yesu omwana ya Katonda omulamu bonna mukama boganyiza okuwulira service eno era b'otuusizaako service eno okuyita ku Facebook page yaffe eyitibwa Grip Media Uganda nabo tubayimusa mikono gyo ne social media platforms zaffe zonna endala bonna mukama tubayimusa gy'oli b'otugaseeko mukama okuyita ku mukutu ogwa WhatsApp bonna mukama tubayimusa mikono gyo mu linnya lya Yesu omwana ya Katonda omulamu abo bonna b'otugaseeko mukama okuyita ku masimu gaabwe okuyita ku kompyuta zaabwe bonna mukama tubayimusa mikono gyo abasajja n'abakazi abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi bonna b'otugaseeko okuyita ku internet tubayimusa mikono gyo okuyita ku website zaffe ez'enjawulo omuli www.gripmediauganda.com
bonna mukama tubayimusa mikono jo mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu. Sabasaba mwanyinaze yonna gy'oli eyo gy'otwegattiddeko, genda maaso n'okusaba. Sabasaba yimusa erinnya lya mukama, genda maaso ng'ogulumiza erinnya lya Katonda waffe. Yaniriza okubeerawo kwa mukama mu bulamu bwo, yaniriza amafuta n'amaanyi ag'omwoyo omutukuvu gaanirize mu bulamu bwo, yaniriza engalo ya Katonda esumulula era ewonya, gyanirize mu bulamu bwo mwanyinaze, musajja gwe mukazi gwe, Katonda Kitaffe Katonda Omwana. Tuwaayo saaviisi yaffe eno mikono gyo Kitange Kabaka wa Bakabaka, otambule ng'osumulula, otambule ng'owonya, ng'oyamba bonna ababadde n'ennaku, ababadde basibiddwa, bonna mukama nkwegayiridde, tambula ng'osumulula, tambula ng'owonya mu linnya lya Yesu Omwana Katonda Omulamu. Kubanga yegwe amaanyi gaffe, yegwe ekiddukiro kyaffe. Nkwegayiridde mukama, tewali ndwadde ekulema, tewali kikulema mukama. Nyanirize engalo Yesu mululeere ewonya, yegatte wamu naffe mukama. Owonye ebifuba ebiruma, owonye emisujja egiruma, owonye mukama, owonye kansa, owonye diabetes mukama, owonye HIV AIDS mukama, mu linnya lya Yesu Omwana Katonda Omulamu. Wonya ania mukama, nyimiridde mu mafuta n'emmaanyi ag'omwoyo omutukuvu, nga nyanirize engalo Yesu mululeere ewonya mukama. Etambule mu saaviisi eno mukama, sisinkana abalwalidde awaka, sisinkana abalwalidde mmalwaliro, abali eyo mmalwaliro mu mawanga ag'enjawulo, mu bitundu by'ensi eby'enjawulo, bonna obasisinkane mukama mu maanyi ne mafuta ag'omwoyo omutukuvu. Sisinkana mukama abali ku mirimu gyabwe, sisinkana abali mu maofiisi awo we bakolera mukama nkwegayiridde, sisinkana abali mu mayumba, eyo mu mayumba gye bakolera, abakolera mu factories mukama basisinkane, abakolera ku airports mukama basisinkane, abakolera mu butali, abakolera mu supermarkets mukama, abakolera mu maduuka, ba waitresses ne ba waiters bonna tubayimusa mikono jo, ba chef mukama bonna tubayimusa mikono jo, abakola mu hoteli ez'enjawulo mukama tubayimusa mikono jo mu linnya lya Yesu Omwana ya Katonda Omulamu, abakola mu restaurants ez'enjawulo tubayimusa mikono jo, ba drivers mukama tubayimusa mikono jo, abagoba b'ebidduka yonneeyo gye bali mukama gye bawulirira eddoboozi lino tubayimusa mikono jo. Tuyimusa bonna mukama, ba security guards mukama, abajasi, abapolisi mukama, abakola mu bitongole byonna ebikuuma ddembe tubayimusa mikono jo mu linnya lya Yesu Omwana ya Katonda Omulamu. Tuyimusa bannyinaffe ne baganda baffe abatwetolodde mu mawanga ag'enjawulo, baneyiba baffe bonna tubayimusa mikono jo. Labisibwa Kitange Kabaka wa Bakabaka, tambula ng'osumulula, tambula ng'owonya, tambula ng'oyamba. Twaniriza amafuta n'amaanyi ag'omwoyo omutukuvu mukama mu saaviisi eno mukama, gw'oba oyogera naffe. Omusumba omukulu tukwaniriza mu saaviisi eno, tukwaniriza omusumba waffe Katonda Kitaffe Katonda Omwana, Katonda ffe omwoyo omutukuvu, tukwaniriza mu saaviisi eno, gw'oba oyogera naffe mukama. Jangu oyogere naffe mukama, yogera naffe mukama mu saaviisi eno, ekigambo eky'amagezi, ekigambo eky'okutegeera, ekigambo eky'okumanya ky'oba oyogera naffe mukama. Twaniriza okutegeera okujja mukama mu saaviisi ya leero, twaniriza okumanya okujja, okuyigirizibwa okujja okuva mu kigambo kyo mukama, kwe twaniriza okuva gy'oli. Otulungamye mukama mu maanyi ne mafuta ag'omwoyo wo omutukuvu mukama, buli kigambo kyonna kibeereko okulungamizibwa okw'omwoyo wo omutukuvu mukama. Nkwegayiridde Kitange Kabaka wa Bakabaka, weeyanjule nate n'olwaleero nti yegwe asumulula era yegwe awonya, yegwe akutulaaga jegere, kutula enjegere zonna ezibadde ku bulamu bw'abaana bo, ab'obuwala n'ab'obulenzi, abasajja n'abakazi mukama, bonna b'otugaseeko yonna gye bali eyo mukama, ababadde bayita mu bugubi, ababadde bayita mu kunyigirizibwa mukama, golola omukono gwo ogununula, oguyamba, ogukutulaaga jegere, bonna obanunule mukama mu linnya lya Yesu Omwana ya Katonda Omulamu. Nyaniriza amafuta n'amaanyi ag'omwoyo w'omutukuvu mukama, gongera okutambula mu saaviisi eno mu njiri ya leero mukama, ng'owonya, ng'osumulula, ng'otaasa,
ngo yamba ngo kutulaga jegere mulinya lya Yesu mwana ya Katonda omulamu kubanga yegwe amanyi gaffe yegwe ekiddukiro kyaffe yegwe omukulu mu kuteesa era amanyi mu kukola emirimu yegwe bugagga bwaffe yegwe olwazi olwedda nedda kwetwe kutera kwetuyimiridde yegwe ngabo yaffe mukama yegwe mugabirizi waffe tugabirira mukama tukwaniriza tukwaniriza omusumba waffe tukwaniriza kitaffe Katonda kitaffe Katonda omwana Katonda fu omwoyo omutukuvu tukwaniriza mukama mu bulamu bwaffe otambule mukama otambule ng'otuyamba ng'otusumulula ng'oleeta essanyu mukama ng'oleeta eddembe mu linnya lya Yesu omwana ya Katonda omulamu weebale mukama kubanga oli wamu naffe weebale mukama kubanga w'oli okutuyamba weebale kubanga otuviiriddeyo olwaleero mu saaviisi eno mukama obeereko ky'otuyigiriza obeereko ky'otubikkulira obeereko ky'otulaga mu linnya lya Yesu omwana ya Katonda omulamu Katonda ffe twaniriza okubeerawo okwo mu linnya lya Yesu omwana ya Katonda omulamu twaniriza amaanyi n'amafuta ag'omwoyo omutukuvu mu linnya lya Yesu omwana ya Katonda omulamu kubanga yegwe amaanyi gaffe yegwe ekiddukiro kyaffe yegwe eddagala lyaffe yegwe essanyu lyaffe yegwe bugagga bwaffe yegwe olwazi olw'edda nedda tukwaniriza mukama twaniriza okubeerawo okwo twaniriza amaanyi go n'amafuta ag'omwoyo omutukuvu mu linnya lya Yesu omwana ya Katonda omulamu kyetuva tuwanika emikono gyaffe mu bbanga tusabe essaala ya mukama waffe Yesu nga tugamba nti kitaffe ali mu ggulu erinnya lyo litukuzibwe obwakabaka bw'obujje by'oyagala ffe tubikole mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu otuwe leero emmere yaffe ya leero otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe bwe tusonyiwa abatukola obubi totutwala mu kukemebwa naye otulokola eri omubi kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe amiina genda maaso n'okwaniriza obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa kya Katonda byanirize mu bulamu bwo mu linnya lya Yesu omwana ya Katonda omulamu twaniriza kitange kabaka w'abakabaka obwakabaka bwo obuyinza bwo ekitiibwa kyo mukama bitambule mu saaviisi eno mukama nyaniriza ekisa kyo eky'enjawulo nyaniriza amaanyi go ag'obulokozi mukama mu linnya lya Yesu omwana ya Katonda omulamu omukono gwo ogununula mukama mu linnya lya Yesu gutambule mu saaviisi eno engalo ye Yesu mulera eyamba mukama omukono gwo ogulokola wabeerewo abalokolebwa mukama mu saaviisi eno mu linnya lya Yesu omwana ya Katonda omulamu baako b'oyamba baako b'osumulula baako b'olokola Katonda kitaffe Katonda omwana Katonda ffe omwoyo omutukuvu tukwaniriza mukama twaniriza obwakabaka bwo obuyinza bwo ekitiibwa kyo okukola kwo okusumulula ku mukama tununule eri omubi mukama tununule okuva mu nkambi ya sitaani tununule okuva mu mikono gy'omubi mu linnya lya Yesu omwana ya Katonda omulamu tununule mukama okuva mu bikemu okuva mu mize mu linnya lya Yesu omwana ya Katonda omulamu tununule mukama okuva mu ndwadde tununule mukama okuva mu bisiraani okuva mu naku tununule kitange kabaka w'abakabaka essaala ya mukama waffe Yesu Kristo etegeeza kununulibwa etegeeza kulokolebwa etegeeza bugabirizi bwa Katonda twaniriza obugabirizi obuva gy'oli mukama otugabirire emmere yaffe ey'olwaleero okuva mu kigambo kyo mukama mu linnya lya Yesu omwana ya Katonda omulamu jangu otusomese mukama tukwaniriza okutusomesa tukwaniriza otuyigirize mukama okuva mu kigambo kyo mu linnya lya Yesu omwana ya Katonda omulamu twaniriza okuyigirizibwa okutegeera okumanya amagezi ag'omwoyo omutukuvu agava mu kigambo kyo mukama agaviira ddala ku namulondo y'omukama getwaniriza olwaleero mu saaviisi eno mu njiri ya leero mukama otuyigirize otusomese otumanyise mukama mu linnya lya Yesu omwana ya Katonda omulamu gwe maanyi gaffe mukama gwe kiddukiro kyaffe mukama nyaniriza ekisa kyo eky'enjawulo mukama kiri kye watusuubiza mu Bakolinso ekyokubiri essuula ey'omwenda olw'omunaana nti oyinza nnyo okwaza ekisa kyo kyonna gye tuli ffe nga tuyina ebitumala ennaku zonna ebbanga lyonna nyaniriza obugabirizi obuva gy'oli mukama otugabirire ebitumala otuteeke mu abandansi mu linnya lya Yesu omwana ya Katonda omulamu kubanga yegwe
ddagala lyaffe, ye gwe amaanyi gaffe. Webale Mukama kubanga owulira okusaba kwaffe. Webale Kabaka wa Bakabaka. Webale kiddukiro kyaffe. Webale maanyi gaffe. Webale omuyinza w'ebintu byonna. Webale Katonda kitaffe. Webale mununuzi waffe. Webale kiddukiro kyaffe. Webale olwazi olw'edda n'edda. Webale Kabaka wa Bakabaka. Tukwebaza maanyi gaffe, tukwebaza kiddukiro kyaffe, webale Katonda kitaffe, webale Katonda omwana, webale Katonda afu omwoyo omutukuvu, tukwebaza Kabaka wa Bakabaka, ekitiibwa n'ettendo Mukama, byonna tubikuddiza okuyita mu linnya ly'omwana w'omu yekka Yesu Kristo omulokozi waffe, amiina. Aleluya! I said, Hallelujah! Amen! I said, Hallelujah! Twebaza Mukama oya tulese nate mu maaso ge olunaku luno lwennyini olw'olwaleero mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu kubanga oyo geemaanyi gaffe ate era kye kiddukiro kyaffe ye mubeezi atabula mu biro ebyokulaba ennaku embeera yonna gye tuyitamu Katonda waffe aba ali wamu naffe amaaso go togajjanga ku Katonda togajjanga ku Mukama weyongere kukiriza okukiriza kwe kutuwa ebyaffe weyongere okukiriza weyongere yo mu kisa kya Katonda obembere efaanana etya oba yenkana etya gwe weyongere kwesiga Katonda waffe ngokiriza mu linnya erya Yesu omwana ya Katonda omulamu tukyagenda ne mnjiri yaffe mu maaso egamba nti our God is going to restore all things that which has been lost and broken. Buli kyonna ekyatufaako, ekyatwononekako, ebyatugendako, bye twakerewa obukereyi okuyingiramu, okufuna nga byaffe tugenda kubiddizibwa, tugenda kubikomezebwawo, tugenda kubiweebwa mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Gwekiriza okulaba obulungi bwa Mukama. Tugenda kulaba obulungi bwa Katonda waffe mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Mu njiri yaffe eno twatuuka awagamba biki ebireetedde omubiri gwa Kristo okweyawulayawulamu okwekutulakutulamu akavuyo ka Sitaani ako akajja mu kanisa ya Mukama waffe Yesu ne mubeeramu obubondo ekkanisa neefuukanga bibiina byabufuzi nebanga bibiina byabufuzi nga mulimu obubinja mulimu obubondo akabondo k'egindi tekakolagana na k'egindi ekkanisa eziri mu kitundu ekimu nga tezikwatagana nga tezikolagana abakkiriza ab'omu kkanisa emu nga tebakolagana na ba mu kkanisa ndala nga beerabanga balabe na balabe abasumba tebakwatagana abatume bannabbi ababuulizi b'enjiri abasomesa ab'ekigambo nga nabo tebakwatagana ako kavuyo ka Sitaani yakanyumirwa kubanga ye yajja okubba okutta n'okuzikiriza kati buli ennyumba ya Mukama bwebwamu akavuyo bwe katyo ye Sitaani eri abeera akubajjejjerevu abeera asanyuka abeera akinyumirwa abasumbanga bakubagana ejje lya Mukama nga likubagana nga liyombagana nga tuvumangana
nga tuwela angira. Nga tuwela angira. Akavuyo wakafana gana kubwe katyo. Sitani ye kabeira kambo nyumira. Abala bangali ku duty. Ngali kumulimu akola. Katubi kuleko mochitabo cha Isaya. Esula ya tano mutano. Olinyiriri tuve kuluo munana. Tusomeno uluo muenda. Isaiah chapter 55 verses 8 to 9. Emu kunsonga eleta wo okwa ukana. One of the hidden issues that divide the body of Christ. Number one, inability to understand God's paradox. Emu kunsonga lwachi waliwo obutakwatagana. Waliwa akavuyo mu kanisa ya Mukama waffe Yesu Kristo ensangi zino kwe kubeera nga tulemwa okutegeera enkola za Katonda, ebirowoozo bya Katonda, pulaani za Mukama, enkola gy'akolamu enkola gy'akolamu ebintu bye. Abanga abitegedde ayagala bonna bakolenga ye, naye ng'ate Katonda si bw'atyo bw'akola mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Kati ye Sitaani ajja n'akitegeerera ddala nga tulemeddwa okukwatagana, okutegeeragana ku nkola za Katonda. Katonda engeri gy'akolamu ebintu bye. Inability to understand God's paradox. Nobelanga kwegamba oli confused. Nga tosobola kukitegeera. Banji tebategeera nkola za Katonda. Enkola za Katonda eno mubiri gwa Kristo mu kanisa ya Mukama waffe Yesu Kristo bwozibikkulirwa n'otegeera enkola Katonda gy'akolamu ebintu bye. Awo akavuyo ka Sitaani ogenda kubanga omaze okukagoba mu bulamu bwo, mu nnyumba yo, mu mirimu gyo, mu baana bo, mu buweereza bwo, mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Bayibuli egamba etya mu kitabo kya Isaya esule ya 5:5 olunyiriri olw'omunana n'olw'omwenda. The book of Isaiah chapter 55 verses 8 to 9. For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Hallelujah. Eyo yobwetyo bwegambye. Eyo mweruli. For my thoughts are not your thoughts, neither your ways are my ways, declares the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so my ways are higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Hallelujah. Isaiah esula ya 5:5 wetuli olunyiriri wa 8 n'olw'omwenda. Bible egamba kubanga ebirowoozo byange si birowoozo byammwe. Ebirowoozo bya Mukama byanjawulo nnyo eri ebirowoozo byaffe. Ffe bwe tulowooza Katonda si bw'alowooza. Nze nnyinza okuba nkulowoozaako bubi, nkulabanga omubbi, nkulabanga omufere, nkulabanga malaaya, naye endowooza ya Katonda gwe kati gy'oba otwala. Abantu babadde bakulowoozaako ki? Ekyo kijjeeko amaaso. Tunuulira pulaani Katonda gy'alina eri obulamu bwo. Ebirowoozo Katonda byakulinako by'oba otunuulira mwannyinaze. Musajja gwe gw'ali mu kifo kino naawe awulira eddoboozi lino mu linnya lya Yesu. Bayibuli egambye Isaya 5:5 olunyiriri tuli ku lwa 8. Kubanga ebirowoozo byange si birowoozo byammwe, so n'amakubo gammwe si makubo gange, bw'ayogera Mukama. Kubanga eggulu nga bwe lisinga ensi obugulumivu, amakubo gange bwe gasinga bwe gatyo amakubo gammwe, n'ebirowoozo byange ebirowoozo byammwe.
sitani aina akakodyo oba akulina ke birozo naye waliwo katonda byeyesigaliza ngenkola za katonda zonna sitani tasobola zitegera ne wankubadde omwana w'omuntu so echo techikoma awo echo techikoma awo okubeeranga waliwo obutamanya birozo bya katonda nkola za katonda kwegamba ni wabirawo okutabula tabulwa bwetu tyo omuntu bwalemo okutegeera enkola za katonda no abaka katono kategedde akolusi kaleta katabanguko bwe kataleta mirembe bwe kataleta sanyu bwe kataleta buwanguzi kaleta katabanguko mu nyumba ya Mukama so inability to understand God's paradox. Ulira, nga tuliga kwecho enkola za katonda okubera nga size zaffe, size za sitani, katonda engeri gy'akolamu ebintu bye. Echo, kwegamba, wabawa kavuyo olw'obutamanya. Buli lwe tutamanya, nkola katonda z'akolamu emirimu gye. Enkola katonda jataasoba jasumulamu abantu be jayamba jatulwaniriramu buli lwe tutamanya ne tusigalawo mu kizikiza sitani waayitirawo naye naleta akatabanguko naleta akavuyo mu bulamu bwaffe mu kanisa ya Mukama kale nno fe tunyiikire okusaba tunyiikire okunoonya Mukama nga twewaayo Katonda agenda kutubikkulira ekyama ky'ekigambo kye ekyama ekiri emabega w'ekigambo kye ekyama ekiri emabega w'enjiri mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu agenda kutubikkulira amagezi ge amagezi ga Katonda tugeetaaga ago ge gagenda tutaasa akavuyo ka sitaani nga tubikkuliddwa amagezi ga Katonda enkola za Katonda amakubo ga Mukama bwabaako kyatubikkulidde nga kya bwa Katonda tukinywereze ddala tukitambuliremu tukikole mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu so one of the hidden issues that divide the body of Christ is inability to understand God's paradox. Honest people who are sincerely seeking God can come up with different notions about the teachings in the Bible. Holiday. Abantu abeewaddeyo okunoonya Katonda. Nga banoonyeza ddala Mukama. Nga bali ku Katonda yekka. Tebali mu byabwe. Buli lwe weewaayo okunoonya Katonda. Abaako engeri gya kubikkulira ekyawandiikibwa oba ebyawandiikibwa ennyiriri n'obaako okutegeera kw'otegedde.